kuyugana ni lifestyle amanya nze sega wa mwole shidi mwebale kulaba kosa no kukubelela zilo msamu zile mu chenda mu kaga mu nana tano mbili gwe nao kuba chiyungo teka teka kuda Uganda guru tuka kusawe ntebe fetuwa tusobolo kupikinga wane tukutuwa lila dala yuna yuna jona abulaga katino no embozi esani kide social media buli wamu ya abawala aba Afghanistan jukira mugwange ya Afghanistan waliyo oba waliyo lutalo olwaletera omukulembeze weggwanga eryo Ashraf Ghani okudduka naddukira wali eri mugwanga erya UAE United Arab Emirates era kigambibwa okuba nti nno yali yadduka ngabbye eggwanga era disendeze yali abbeza lisoba mbukadde H10 pulasi waulira naliba naduka na ye watu ya budeo na agama dinze temumpa iliza sina wakuba sina chino nacho mche nagena nacho na kuata mubi yange biyangua ne mfurume guanga nengena ne mubuza abali kuchisawe chenyonyi katino no ya kaseko na agama tino zebimu kubiande itira okuva mbukule mbeze saya garabantu kutiwa nenga watelebani nalimba sobele ya dara ngira nsobola bakuba nemba fugaza nemba wangula nenda laba nga mbutufu bayingira ekibuga Kabul Kandahar nebirala nga ndabira ddala bagenda kuleetera abannansi okufa okiwulira jukira okuva olutalo lwe lwakkakkanye nonno bantu bangi nnyo abavuddeyo ne badduka mu ggwanga eryo era amawulire gaavaayo ne gayitiŋŋana nti ne wano mu ggwanga erya Uganda tuyina be tuyinza okubudamya abawerera ddala 12 kale katika kati ng'ebyo bikyali awo bo abantu ku social media besunga bagamba ati nno abawala abo batuuka ddi abawala abo baliwa ate ogenda ku saidi za wali Kenya ne Kenya baranisa okutabukira government ku social media bagamba Uganda yonga yasobodde okukkiriza ba Afghanistan okugendayo lwaki mmwe temukkiriza naffe ne batuleetera keno nono mukuleeta tebaagala basajja baagala bakazi bebabeera bajja ate mukimanyi kasitensi abeeramu olutalo abantu abasooka okununulwa bebo abakazi n'abaana olw'ensonga tebabeera tebasobola kwerwanako ekyo mukimanyi kati amaaso gale ku lutumbe America yeyina obuvunaanyizibwa ku bino ebintu era yakituddemu jukira buli lunaku yali espendinga obukadde bwa dola $300,000 mu ggwanga erya Afghanistan ng'ekuuma obanga eyagala obutebenkevu bubeerewo naye nga abatalabani gye bali mu mpolampola bakyabatigomya kati mu kiseera kino eno kiragira ddala nti balina okubanga bataddewo obukadde obuwerera ddala $500 obwa dola ensi yona yona yonna enneetegefu okubanga ebudamya bano abantu mwatu kijja bbanga oba esendo zijja bbanga zibayambako nonno kati botula wansi n'olaba nti abamu beebuuza ne bagamba kati engeri America webanga emu ku nsi ezaakola eddagala lya COVID lwaki wetuba tubaddamiza banene abantu tebatuyamba n'okutuwa eddagala enewe buli omu alina ndowooza ye waliwo abakiwagira waliwo n'abo abatakiwagira nonno yadde olutalo lwakkakkanye wabula bba abantu bali mu kutya kuba mwalabye abakyala abamu be basse bagamba nti tokkirizibwa kutambula nga toli na mwami wo olina kutambula na mwami wo nnyonyi nyingi nnyo ezagenze mu ggwanga eryo okukimayo abantu baayo newankubadde nti wano mu ggwanga erya Uganda ekyo tetunakiteekako nnyo maaso ffe tulaba butunuzi ne tulaba nonno nsazeewo nzije n'emboozi abantu abasinga ebalumya omutwe bantu bangi nnyo baluma omutwe olw'abakyala baneeno aba Afghanistan kati ngenda kubanga nkusomera amateeka n'obukwakkulizo munnayuganda yenna by'oyina okugoberera mu ntandikwa singa oba oyagala okuwasa oba okufuna omu ku bawala aba Afghanistan kyawunyisa buli kifaananyi ky'omukyala omu Afghanistan bwe kirabika ku social media batteka ebifaananyi by'abakyala abalungi balabika bulungi balungi balabika bulungi yeti nga tumanyi nti bano mwatta abantu beebikkirira tebalabika feesi tebalabika mu maaso okiwulira naye ate ffe ebifaananyi bye tulaba tubalabanga kati nange nensawo ne ŋŋamba kansobole okulabanga mwattu mbaleetera mbasomera obukwakkulizo mulabe anaabusobola yesunge ataabusobole
nawe ngojivamu. No, amyuka speaker wa parliament ya Uganda manyikidwa nga umchala Anita Amongi. Yeye abudeo na agamba ati. Rwachi Musa lebigambo. Jukira, kigambibwa nti abantu bangi nnyo. Babadde basembudde okuva mu bitundu eby'enjawulo ne bagenda saidi zaabwe Bweyogerere, Kirinnya, Kireka, Banda nga bagamba katuliraane Namboole anti olugambo lubadde luvaayo nti bano 12 bwe banatuusibwa mu ggwanga erya Uganda bajja batwalawo Namboole gye bajja bateeka. Naye ate tuwulira Namboole era ye wali kalantiini y'abaki y'abalwadde ba COVID n'abo abakebedde. Kati ate bagamba nti ne baneno gye bagenda batwalawo sinabakikola kitegeera. Ng'ebweyogerere mwattu efuuse y'akatale buli muntu agamba kaninaane waneeno. Omufaganistan ajja bba avuddeyo bw'ati mulabeko ntandikirawo okwogera. Mwattu abasumaali baabalema okiwa bulungi nnyo. Mulimu aba Ethiopia n'aba Litria bakyaliwo baabalema. Abasudani mwabawoola kati mwagala baneno be munaasobola. Kale ekyo tekirina buzibu. No, ye amyuka speaker yagambye. Ebyo bye mwogera mwaba bimanyi ffe tetunnabakikakasa era tetunnabakiyisa. N'agamba nti ekisaawe kino eno kikyali still under construction. Olw'ensonga jukira omutindo gwakyo gwali guvudde ku mulamwa ne bagaa kisooke kiyimiriremu teri kusambirayo mupiira gwonna. Nga omanyi nti nno twetegekera World Cup omwaka ogujja 2022 kati yagaseko naga nti tuli mu kiddaabiriza okusobola okulaba nga World Cup agenda okutuuka oba nga tannabatuuka qualifiers ezo nga tukyalizayo ttiimu endala. So tewali nteekateeka yonna ya kuleta mu Afghanistan mu ggwanga oba mu kisaawe ekya Namboole. Okiwulira bulungi nnyo. Byonna byonna y'emboozi eyeetoolera ku Afghanistan. Kaire tukyagala mmanya kino oba kiri oba kiri tutunuulidde kimu Afghanistan. Kati wano abasingayo wadde mulinze obukwakkulizo n'amateeka by'olina okugoberera ng'onaafuna omukyala omu Afghanistan. No, ekikulu kya byonna Tomu, Paulo, Deriki, Davis, Maka, wano, olokano muruvemu. Okulekanga, mugenda kusiramuka. Wana abali mu kintu, mulimu Nasifu, Murishidi, Mahadi, Abudala, Muzamiru, Jamiru, Amiri, Muhammadi, Nuwa, oba Nuhu, fa abali mu kintu. Okiwulira newankubadde nti nze sikirina musuubi n'abalala be nkusomedde mwattu be balina qualifications ezimu ku ezo ezikusobozesa okufuna omukyala omu Afghanistan. Tolina ngeri gy'oyinza kufunamu mukyala oyo singa oba toli musiraamu. Si musiraamu lwa linnya nedda, wabula olina okubanga bino wammanga eswala 5 olunaku ekisibo we kituuka tewekwasa alusaazi. Okya bulungi nnyo. Ne bw'oba olinnya emmotoka n'oba ogenda kwebaka n'oba ogenda kulya ng'olina edduwa gy'osabawo ng'oli musiraamu mukuukuutivu mu bufunze beerawo nga omanyi eddiini. Si ddiini ndala wabula ey'obusiraamu. Ensi eyo eya Afghanistan bakkiriza nnyo era batambulira ku Sharia law. Okya bulungi nnyo. Kati gwawe na wenna yeesunga kkiriza okutayirira ekyo kimu. Kkiriza okutoola shahadu ekyo kyakubiri. Okya bulungi nnyo. Okkirize okugondera amateeka gonna n'empagi ez'Obuyisiraamu. Mu bufunze olina okubeera Omusiraamu. Akakwakkulizo namba ki? Namba emu. Kale ekyo bwe kiba kiwedde, ekiddako bano abakyala si be bano boogeno gamba nti kawundoka ku byeddinisa. Olina okutoola amahale. Amahale otwogera mahale si byoddamu n'omuntu n'ogamba nti namuwa Sharia ya 8, namuwa Kurani, namuwa 6 mu bbaasa, twategeragana 10 oba 2 nedda. Mu bano tekiriiyo. Kiki olina okukola? Olina okubanga amahale ogatoola oba ogatoolera mu zaabu. Wetwogera ku zaabu mantegeeza golodi. Mwalabye kikutegeyi
amakubo gayisemo funa just omudali gwa gorodi kuduka na asobola funa just mudali kati bana mahali bibatandikiramu zaabu gorodi si feza zaabu ugastoba na zaabu ngo bagabana ngene na zaabu uno njagala muchara mu Afghanistan ucho abulunji nyo wachi bata kisoboka nga mahala amalala ge batandikirako mitwaleji ebiri mitwale ebiri je batandikirako osanyuse ofunye kase kolabo ja kisobola nedda ntegeze mitwale ebiri eja dola bobwe galo jitegera mu za Uganda bubo bukadde nsanvu mwobu bubiri oba nsanvu net kitegeeza nti bano obo tudde bulungi nabo noyogerezeganya nabo nobanyonyola nakuyo n'ebizibu byo basobola okukakkanyamu katono wekugamba okukakkanyamu ne bagenda oku nkaaga mu ttaano ku nkaaga neti kale katugamba ataano ago mahali kitegeeza omala okugamuwa ngomanya qualification ya busiraamu esooka eyokubiri amahali kuba feeza yitusoba mweteekaku kuba percentage singa mu Uganda temumanyi na gorodi wafanana. Nze nafuna omukisa gumo kugulaba ku gorodi. Naye sakkirizibwa namukwataku. Namulaba bulabi bwene nga yono wafanana ne baddamu ne babikawo. Si mukwatangako ekyo saagala mbalimbe nalabako mulabe. Kati kitegeeza otusooke tumuteeke ku bbali. Shughuli ya bulungi nnyo. Bino bye mudde eno. Ne mugamba abakazi mbu ate simanyanga nkwagala gwe feeza jendi gwechi kale kati bano muve ku byokusuubiza bo baagala gorudi bobo mulabanga feeza era munoonyo omuweeyo omukyalo ono ng'amahale amahale gaweebwayo eri eyo omwami ayagala okuwoowebwa n'omukyala era omukyala yagakusaba kati obukwakulizo bubiri mitwalo ebiri kufeza olonda ko kimu kyoba ogenda okuwaayo kati nonno kati abakyala baneno ngovudde kwecho siba kugezesa okyubira bulungi nnyo banu abakyala siba kugezesa bino bya mugamba ati nno nsoka kuloza kumba ndyoke ndiye obandyoke ngende maso nedda Bukastowu lida ncho inacho ya galo ya gala genda kwa Kandaha. Kandaha mutegedeyo. Wano oina okustukiramu. No kwa labu lichinu. Ngatewe komiti nze. Nze banange, nzikiriza. Bino vya mubela mwa unoga matikati nze ngenda kusuro mwana wabeni mnyumba atambule ngende. Bino mbusima nyaku zademo mwano mwa amala. Bino mbusima dayomba zademo. Bino tuli muloko down soko deyo kewa mwe. Bano tebabagezesa. Bosara wanti omwagala. Oja mwagala. Ate ebya alali. Ebya dara. Jukira gale ya mahali. Sinti ogawayo. Uloku banti ogulo mwana wawe. Wabula obero obwebaza olokuza obulungi omwana. Ochulira. Toga wabbo. Amahali gaba gamuchara. Ni of course na ato lako na akola chini. Na dizaba zade. Katitari vya bagezesa. Mbabu ulidaba nangi. Mutekele chemwe suunga. Na womanyo uogwa. Enseta ambulege ne maso. Nge suvi liba wedemu. Awalina musigale nga mucha waga. Chulida. Aunga mfudeo. Bana abana. Bobanga kucho singo kwa gara gema toke. Lumonde miwogu. Bino bemoza muze njagala nnyo emmere y'omuttaka. Njagala nnyo emmere simanyanga enkalu. Akina lumonde muwogo juni bichi. Sina emmere y'omuttaka kye tutumula. Bichi nedda. Matoke nedda. Bana abana b'obuwala emmere gye basinga otegeera. Ewaabwe. Gubaito omuceere. Omuchere, ate otogera ku muchere, tozunga na kayiso. Omwe mugande mugula kayiso no gamba kangule kayiso nakola wenti kangu nedda bategera omuchere gumugwa basmat. Basmati okutandikibwa ko kulaika kuli mu 15 mu 5 kilo
then waluo gwake na mwe bitanu no kwambuka katugo oba doma nyiyo gwe bibiri obe satu bategera basmat okubanga okuchusa basobola kulira ku mugati omugati bakutegera nako nganeyo kati zinemva ezigenderako ojagama wa ya mugulira omuchere nguteekawo ngule nakasawo ke bijanjalo neva nkoku muchere nkoku ate bote babikowa basobola bilia mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka abali Afghanistan muchimanyi abagene muchimanyi muchere day after day paka kati echo mattu weteke ko kulio muchere omuchalo nokwana abakufumbide nokulie migati moza mbe migati jawana bato nemichala nemichere jawana bato mweteke ko jilia kali echilala oina bawa amukisa nnyo ngofana na bulungi nga nechikula kyo mbutufu checho ngoli munaka akebiye bino bya mu bandu bijja babelawo ne bafuka badugavu oina abena mudugavu ngalinga jambula sili mukuvola oba kuvuma babula ngeza bano bibagala ngakasobelawo ngoli mudugavu ngolinga jambula olinga sore yengatto soko ndeko kubali kubanga bana abachala abasosoze nnyo basosoze nnyo abantu bagezeza ako kwa na bana mawanga waneno abasumale mu bamanyina abalituya nabo basosoze kati basosoze nnyo songa ate obo mufunye nagwa mu tano zo osoro muzalamu ebyane ebirungi ebyero ebifananya dala obulungi naye kye mulina okumanya inti basosoze nyo kale omuntu yabuza nti wabera batuse mu gwange lya Uganda bajja bonga bo batata babalekayo yes tata kitufu ne wabwe yagaba omwana naye atera wabataliwo imam oba sheikh ya ino kubeerawo okugaba omwana w'obuwala mwabo kitegeeza mu bo muino okugira mukaba basajja abatonoto kubata eriyo sheikh na mukazi teriyo imam na mukazi hi wajifuna so kitegeeza nti baina kugabibwa imam oba sheikh kati mwatu gutoroza ndo jaku jorumalo mwogereza kiba kiwedde nedda necho obo ino soka no chitamu kifuna bulungi nyo bana abana abobuwala mwabateekateeka abagamba nti nno tujjafuna mu obutoototo tujjafuna mu webu tujjafuna mu webu nedda batandika okufumbirwa ku myaka 16 years wana Uganda omwala okufumbirwa ekiri legal ajina bera myaka 18 kasabira above 18 yes oba ready oba obusobola okukola ki nako badenika ti ensi weri n'omwana w'emyaka 13-14 omusanga nga agamba abasajja bantama nze abasajja nabakoowa n'omulaba nga afunye omuvuka wa myaka 2 namuga negwe okyali mutotoli saizi za 15 years omwana nga akyogera kati bano mwattu omusanga akyali mbeerera ku myaka 16 kebafumbirirwa osobola omufuna ku myaka 15 nga bamukuwadde naye nga tokkirizibwa kukola giri mikolo n'omugumiikiriza paka ku myaka 16 kale obugumiikiriza obwo bannayuganda mu buyina n'oba n'omu Afghanistan mu nyumba ku myaka 15 ng'olina omulindamu omulalo olaboge otwala butwazi mukazi out n'ogamba bakuwe ky'oyagala ne babigula aba ali mu kubirya nga gwe tolya nonna abakazi abasinga balowooza nti kikana abasajja abo okulya emmere nti sente ze ziba zimuluma nedda yo mutima guba gumuli ku kintu eki kimu bwe tuva wano tuddawa bannanga ekirowoozo ekyo omuntu kasita akifuna mu mutwe kimubuza appetite abantu abadetinga abakazi ekyo mukimanyi n'omanya nti ogenda muteekako ekyenakyo ekyetaano kyo kati otuuka wali eri ng'ogamba nkusaba Katonda bwe tuva waneeno akkirize ate nga tomubuuze nga tannajja wabulo ina kutandikira okutotola n'olyanga ebyenda bikutokota omutima gukuba kifuna bulungi nnyo
Nemumalirizo okulya nakuga ha. Mukwano. Nze sisula bweru. Nsula ka. Kati awe kya sente we kijira ne kikuluma. Noga ha. Sente zange. Nagaye mukwano singa wangambe nga sinajja. Singa nategedde nti binabera webiti. Nalibadde ne mono siri nyawo. Kitegeera bulungi. Awo ne sente zo ne zitandika okuluma. Naye wali eri ekikulemesa okulya. Batono nnyo nga sente zeze ezimuluma oba nga teziriwo. Wabula kiri ekikolwa kyaba Yesu ng'okola. Kyaba afokasinzeeko era wamaliza bwatyo ekikola. Asobola okuzingira emmere gy'obadde tosuubira nti asobola okulya. Naye appetite eba ebuze n'agamba oba anakkiriza oba anaagaana oba anaakola bw'ati awo n'abeera bw'atyo. Kati nno baneeno ku myaka 16. Oba mutute autu oba woba wa olina okusiba zipyo n'omanya nti olina oweta olinda mpaka ku myaka 16. 15 osoberawo ng'okwogereza. N'okwogereza. Hey, kubanga etteeka eribaddeyo ewaabwe ng'abaana abawala si be baabasome nnyo. Newankubadde nti kati bagaba bagenda kikyusaamu. Kati awo mwattu. Myaka 16 nga gw'otandika kulya bintu. Ekyo sitegeeza nti wano mu ggwanga erya Uganda sanga omwana emyaka 16 ogambe wa mwemuyina njawulo kina bali eri balinga bakkiriza. Ekyo kikola eri ate ng'omaze kukola bino eno bye nkumenyedde. Then omwana omulenzi yo okuwasa mu ggwanga eryo myaka 18. 18 years. So kati wakasanga ka Afghanistan ku myaka 16 kola biri. Then okasaba obufumbo. Okiwa bulungi nnyo tekiba na buzibu. Okiwa bulungi nnyo. Kale kati abasinga beebuuza ne bagamba waliwo ky'otannaba kwogera. Kale kye ngenda okusembyayo. Bw'ofuna mu Afghanistan olina obusobozi obanga olina obusobozi n'okukola buli kimu ng'ate n'obba wa kyenkanyi osobolera ddala okubba wa saaba bana oba n'obba tabinkiriza singa obasobola obba wa kyenkanyi n'obusobozi ng'obulina omu Afghanistan tagenda kukola nga muddumu abawoza mbuno bagenda kujja wano eno bakole nga bakadaama ekyo tekiriwo tokisuubira bangala obunani era n'obabeera bazze mu ggwanga erya Uganda bagenda kubeerawo ng'ekyemisana bakisangaawo ekyeggulo ne kyayi. Okibulira. Va ku bino bye musanga abayindi nga batunda perfume ku luguudo. N'osanga omuyindi nga aliwali eri oba atunda bintu kigoba ki. Nedda. Bano bo bangala obunani. Kutula butuuza okwebikkirira. Kola by'alina okukola. Kuzaala abaana. Period. Era oba tosuubira mukolerera. Gwamanyi ne wano e Uganda. Era mujja balabanga gamba nti neetaagayo omukozi waka. Olaba ekiruma munaagala nabasa omu Afghanistan ate nga gwawo sigaalo. Kati nno byebyo omusajja okkirizibwa okuwasa abakazi banna ye takulinaako obuzibu kasita oba ng'ogenda mmuwa kyenkanyi. Kati ge gamateeka bannange ge musaanidde okumanya ku bannaffe baneeno. Muleme kwesunga bwesunzi. Nalabye Peter yeewaana. Nenda ba gundi yani ono Paulo naye najagunyiza waggulu simanyanga oli ye Richard nabannyonnyodde amannya agalino jaganya Muzamir Abudara Aruna Murishidi Nasif Mahadi owulira Edi si Ediga Edirisa. Ndowooza nange nzomu kubalina omukisa naye feeza simulina owulira bulungi nnyo n'omucere gwa basimati nze mpomerwa mpomerwa nnyo ettooke kati awo munnange awo nze navudde mudda nammwe abali eyo mumanye we mugwa nammwe abakyala babadde baweddemu essuubi mubeere bagumu kino kiboozi womanya ebyo manya nti bano abasunga n'abalowooza nti ki nammwe abasengusa edda namugendi ebweyogerere jjukira bwoba oyingira ennyumba myezi esatu olina giwayo omulundi gumu mandiviiramu awo okiwoya bulungi nnyo kale byebyo nze sigaba mulishi.